Museveni nga ayogera ku lwomukaaga yalanga nnyo n'alagira radio zonna ne TV zonna n'emikutu gya katuuni gyonna ne gibeerako ye ng'ategeeza mwagenda kwogera kubya security eby'obutebenkevu ne tubuuza omukulu byagenda okwogerako waliwo eggwanga litulumbye ne twebuuza waliwo ekibiina ky'abayekera ekitandise ne twebuuza oba kunaze okutubuulira ensonga ze ne Rwanda naye bwe yatuuse twamwidde agenze mu furunasa twamwidde agenze mu gyensanvu twamwidde ali mu kwegaana Maya Museveni yadde ali mu kwegaana Maya Museveni yabadde ku TV naye ng'alabika oba yadde gani point gye yate tetulaba ng'eri amugamba byogere Maye abakusa ku gani point nga bakuyembe yogera nti atombo atuweereze ssente atuwe ssente naye nga bulikyoga abakikoze ki Maya Museveni yadde ku gani point njagala okutegeeza bannayuganda Maya Museveni muwambi ali mu buwambi musibe ayina abavubuka abamuwamba bamutadde wali bakola ebyabwe azagezaako tuwa signo tumutakkuluza obuwambe ne tulinga bajega yagamba abaana bansetinga empapula ekyo kyali kimala okujja ku pulezidenti najja nategeeza mu nti abalagenda okumula basasula ssente mbu abaana bantunda he's for sale ekyo nayo kyali kimala okumuggyako ne Maya Museveni atulaze ebyetaagisa okumuggyako katwagenza omuli ayogera ku ddembe ly'obuntu n'ebbanga lyonna azze atutegeeza mbu mu bantu abasinga effujjo mwali abasinga effujjo kakati omuntu asinga effujjo kakati ate bino adde abyegaanirawo era gundi bwe nawunyoota ffe tetutta bantu batufuganya ffe tetubonyaabonya batufuganya ebos kayihura yatukubaana emiggo kaka n'abonyaabonya abaana b'abantu mayombo n'abonyaabonya abaana b'abantu abantu abaliisa zikrokodayiro ffe ffenna buli nkovu gy'olina keve yagundi yabasajja be toyinza kuyimirira ku TV n'otulima mu ebintu ebyo tubimanyi bwe yavangayo n'ategeeza mbu aa nti nze Kayihura kada namba 1 teri muntu yatukola bikolobero atafuna ranka taliyo buli muntu yatukolanga ebikolobero ng'amulinyisa ranka ng'amulinyisa ranka nekiraga nti bw'okola ebikolobero mu gavumenti ya Maya Museveni ofuna ranka erweru bamusindika ku project banga project yali ye kasese waliwo yamulagira kyuvaani yali amekomanda bwe yagamba mbu si yalagidde ni babu mujjako katumba wamala naye erweru bwe yakkiriza okukola ode enfu natta abantu b'e Kasese erweru teyali ku brigadier kati erweru kati general n'afuuka chief of staff ne bamutwala mu paalamenti kakati omukuba kulya ki amagye naye ng'awulira erinnya erweru balyogera kiko ki bubi Mwageno Kayihura singa teyamulaba nga alabika ayina byapanga naye entebe agiyagaliza ne basajja bakitatta bosi nga balina amaanyi kitatta ng'agoba ba DPC n'agamba oyo simwagala owa bodaboda atawagira Maya Museveni ng'abonaabona so Maya Museveni yogera amazima nti oyagala buyambi ffe twagala okukoowoola mwoyinza otuwa ku Kampala Road n'olagira omwana ayimirira ffe tujja kubeera ngaawo n'abavubuka ogee bannange muntaase abaana bajja kukola ki bajja kujja bakutaase ne bw'ojja n'otukaale najja n'ankumbi kuba ffe twagala okuzimba Uganda naawe ogirabeko nga nnungi njagala okukoola bannayuganda nti bwe budde musituke Maya Museveni mumujje mu buwambe mukwate eggwanga lyamu kuba kati bali abamutadde mu maaso nga bakola eno emabega muligenda okwagala okukwata eggwanga lino nga temulina kantu ke musigazaawo kuba bali abaana babbi bali abaana batemu
bali abaana balina akatima agabi, bali abaana basosoze. Kwegamba bw'oba oziraba ziri nsolo, kali ziri ensolo ontu zimujjemu gwe zibadde zeekwekamu. Tukwate eggwanga lyaffe tusobole okutambula. Ekiteri agenda kitukolera. Mpulira nnyo bannayuganda nga mukaaba ki? Mukaabira ab'ebweru. Ono omusajja omuzambia olw'okuba abazungu baddengayo ne interest. Bwe yali mu kkomera kumpi buli munene omuzungu yakyalayo. Yamukyalira mu. Ne wano ewaffe tebali nnyawo. So ekyo nkibasibiridde bannayuganda tusituke. Yatugambye mbu teri miggo kati. Abadde batya okusituka nga mutya emiggo, abagambye teri ki? Miggo. Ne mwa Museveni twagalodde ku weekend otuule bani boogenda okukwata banadde batukuba. Kuba statement bona agikomya wakati nga totubuulidde ani abadde atukuba, ani abadde amulagira, kubanga abantu abo tubaagala mu kkooti basibwe. Tutandika n'okulowooza mbu oba watidde byabadde Sudani ngula Bashiru abaana bamuwaayo. Neffe bwotuwa ekyaffe tujja kunoonya bwe tukola ki? Bwe tukuma ali ewe gundi tujja kufuna abasirikale nga baabo, tuyinza n'okufuna emmotoka nga ziize ennungi n'akanyonyi kaffe ne tuketaaga nnyo, tuyinza okkakulekera n'osigala ng'okyasobola okulya ku ki? Kyosobola okulya life naffe ntambuza eggwanga lino oiraba. Naye tuyinza okukolera enguudo ennungi nga tokyetaaga nakukola ki? Kubanga obuukaffe amalayo tujja gazimba, wali ng'embala tujja teeka eddwaliro nga ddungi nnyo, tusobola okujjanjaba ebikuluma n'abalala, tusobola okulaba nti eggwanga lyaffe likolera buli Munnansi. Ekirala kye bantumye, munfunze eggwanga lyaffe ekizibu kyalyo ky'abayivu. Abayivu okutuusa nga tutegedde mbu ensonga lwaki tugenda ku sikuulu kwe kufuna amagezi agatuyamba okukyusa n'okufuula ensi zaffe zeeyagaza. Ne kalore abayivu be basinga obubbi, be basinga okwonoona. Kati olwo kye batandise bokkola obalaba, bagambye abaana baffe tebasoma olwa COVID. Ne bo abaana abo ne batwala Tanzania, abaana abo ne batwala Kenya. Kati olwaleero abantu abali mu government e Uganda bayitayo nga ku mulimu nga boogenda okuba ekyeyo, nga bannaffe bagenda Dubai okikuba ebajja kudda eka, amaka gaabwe gali London, gali Canada, gali America. Naye oba tebaswala ng'oluusi alikala akamu kuliko minisita w'ekitundu ekyo nagamba wano weewanga ate ewammwe riyale nga oba tebaswala. Baatuge wano n'omukungu omulala ali mu ddwaliro ettake, balanga n'okumwogera olulimi nga talutegeera. Wona jajjawe yali muletedde kumululuuza tasobola kukola kikugulete, tekujja kulinnyanyonyi. Naye nga singa abadde wano emulago kubaga naye kino kiraka esipto mwenu ne oba oge nti ogenze bangambo endagu tezibuuka waki mayanja manene tezigabuuka, kana wali agadde okulwawo nga lwebibadde bimutawanya tebayinza kuloga. Kadi be bakulembeze betuyina balemeddeko bagamba tebava wano, buli kasente bakabba, buli kimu bakimenye. Bw'otunulira enguudo ze bakwera obuuza oba bano batambulako naye nga tebava ku nnyonyi. N'oba ne pulezidenti olw'okwagala ogenda ennyo ebweru yagamba waye ennyonyi zisera okutuleka kubanga ntuuka nnyo leeti, n'agamba ntereewo akanyonyi. N'ombuuza otambula, otambula kukola ki? Kuba mu Luganda bagamba mbu okutambula kulaba okudda ku nnyumi. Amasanyalaze gaalaba wano. Abakungu baamala kutambula ne bagendako e Bungereza ne balaba amasanyalaze ne badda nga tubeere n'amasanyalaze. Amini kwe bayita omunyega bwe yalaba kala TV n'agamba nange eyo njagala n'agireeta. Bwe yalaba ente enzungu e Bulaaya n'agamba ezo nazo bazireete. Kwegamba nga buli kyalaba ayagala n'ewaabwe kikole ki? Kibeereyo. Kubanga pulogulaamu ya Amini teyali yakudduka wano. Era abaaliwo ng'agenda bakugamba Amini yalinga mu jjipu. Bwe bamukuba n'ayimirirako emukono era sijja kugenda. N'ayimirirako ejjinja era sijja kugenda. N'ayambuka bw'ati Amini yafulumira mu North. Nga kyakutegeeza mbu yali ateeseteese eggwanga mw'alina okubeera. Ne kati olina abakulembeze
tebatese tese gwanga mubaina kubera kati ngate omulimba kya gwagala era kyova uli babera mukuloga babera mukutingana babera mu blackmail ebikola byonna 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 ebya sitani ebikola byonna byonna ebitali bya bujungu bya bugunjufu abantu betuloza nti bagunjufu bibakoze kubanga bagezaako okusigala nga balaalira mirimu gyabwe okusigala nga abantu nyunyunta mwaye Museveni mwamwamuli alinga agamba abasuubuzi timbawuli amutaddewo za akedi mutuna bintu bya China ebadde isu nene e Zambia yaba China nebo buza mwaye Museveni boss waje wewola sente China banibo wa contract China banabyafunzi basibagenda okusoma ideology China kakati ani alese China wano kati wawide n'olimi olu China kati balusomesa mujja genda okuwulira nga nabalangisa n'okutuma abaana babakye cyucyu kicya so twagala okuyozaayoza bannaffe abazambia nti mwebale wadde nga bagenda batagala babeera batagala bwe batyo bajja kutuuka oluusi batuke badduka omuntu obulawo omwana ate ngeninanga bwagwa oyo aba agenda kutambula naye atudde tatambula Uganda tutudde Uganda tulinga mugogo abamanyi omwana gwe bayita omugogo wa myaka etaano tatuula tayimirira tatambula naye ng'amulabirira agamba ono ajja kusoma agenda kusomera wa mbulemisena ajja kudduka agenda kudduka wa ng'ebisooka tannabikola so nti abali mu buyinza naddala abayivu mutuwe gwanga mwe bannayuganda eggwanga mulekerawo okwevumaganya bannayuganda nti gwe yasoma onsinzaki ekyo katusubira nti mwakirabye mugenda kiyigirako ekyokubiri ako bantumye okuyozaayoza n'okulisa abavubuka baffe abatuletedde emidaali nene tulaba okwennyamira bwebaadde boogera empisa mwa Museveni gavumenti yo gye bayisa abasuubiza sente tebaziraba abasuubiza abayumba tebaziraba ffe ntwagala okwebaza omuddukisi Joshua Kiptigei yasobodde okuyimirira ku abantu ate mwa Museveni wale minisita we ng'amutenda butenzi ng'amutenda n'atuuka n'omugamba gavumenti si yekula ku byemizannyo bantu ba buliijo be babikolako n'amugamba boss nzimba ekisaawe jangu nyambeko n'amugamba boss tetuyina rifaaro mu nsozi teri rifaaro n'amugamba boss bakoki baffe tebasasulwa bulungi n'amugamba ssebo tuwagala n'emmotoka nga tasaba bibye asaabya community bwe yafunye abalala bamwongedde sente abamasimu abesimu n'agamba nti mtn mpadde sente kake miliyoni ataano nti yega gold 25 za silver n'agamba naye wali omunnaffe ono yadduka ennyo n'atuyamba yadda atyeka abagamba bamukuliseyo batya abamuwahaga nga teriimu kantu kubanga omwana oyo yakola nnyo ye n'agamba sente ezo zino zikole ki zikkirire Joshua Kiptigei olw'omutima gwe abaali balaba emisinde kweyafuna silver era inafuna gold naye ng'asika munne jangu ffena tukole ki when we win we must win together gwe buli olowooza nti oli mugagga ng'abakuliraanye nga si bagagga olimba mwe Museveni otugamba mbu oli muhima naye abahima bagamba bwe balaba munnaabwe ng'ente ze zifudde tebamukkiriza kubeera bubi bamuwende kubanga bakimanyi bw'obanga oyina ente nga mulwana otayina nte ajja genda kubulabira mulabe waaki w'ente ezo lwaki ekyo temukiteeka mu buntu bulamu nti bw'oba obeera ne banno nga baavu muba muli bubi ovuka naga nti omudaali gwange kiprotich gwatufula ki mwaye Museveni abeeruweero batwalira ddi omudaali gwabwe mwaye Museveni Buganda ogiwa ddi omudaali kwa mwaye Museveni watuuka wano nga tolina waddeki ffe bwino gwe tulina tewalina ttaka tewalina nte tewalina mmotoka
nawe fuka josa chiputigei oite saba saja nti omudali chi gugunu oite aberu wero nti omudali chi gugunu echikolo omwana we chiyakoze simbo nene mugwanga ino tweta gantu fune awadi jetuwa abantu abakoze chifana wechi gabaita chiputigei bwaba na bakusomera ngaso ya primary gati omwana kati ngono omwana yagea nafa ebuddo Yvonne na maganda omwana wa pitu nafo rwabalala nefa abakulu abaroza ndabagunjufu no sango omuntu katubadde muguni mu covid nga abantu sendeze ddagala zibabba abali maloga private no saba no mulambo milioni bina Nalesa muntu omuonye. He? Ompade maiti. Mbosa milioni yadhi. Oeneno gamba achali muntu. E chikula cha kifti gay. Chitubule ambu singa tuinaba antuwa abo. E bitundu kumi kubulichi kumi. E guanga ya Ferrari baderi anja ulu. Singa chifribe ya bia trillion. Na ajibba. Gochembu ya likoze ngude wabu. Nga ajibbi. Ne wanababi. Bubaba bazimba Canada. Buwaba basomeza Amerika. Buwaba bajanjabira Bungereza. Oli ya ngambi waluwa mwana. Mwana wa jeneromu. Yasanga bane out. Na basasuri omwenye kwa milioni mnana. Na jia credit card. Tivachata mwana cash wa mwazira. Wanganuka wa innocent. Tosa jima nyumbiri kwa sewa teriku. Na shi. Milioni mnana. Neba mtu wa meka. Aba innocent ezo. Bangambi omwana omu. Yave Canada kula boyfriend we in Nairobi. Mwana alikusomera gena kula mwana alikusomera. Ngezo sendezo kazo kade mu myogate bazitadde. Muntu mu kuzifuna. Eza ntambulo mwana akolechi? Ezo mwenge. Mbaye natula ate baba na babwe tebanyo mwenge. Mu baba nyo mudanka wale bonga boba kulachi poche bagala bakibanyi. Baganda bange waliwo obutali bwenkanyo obuli mu gwanga muno. Butu ino kuruwana. So fenge chivina, chiptigei, tugenda kumu celebratinga, okusuka kumudali. Oyo mvubuka ino mutima ogwa gold, aine mpise za gold, mufunze yechi, ye gold. Nagama kaninde bili abili mchi, mwena. Jata mwa bajiribayo. Jata mwa bali machi. Neo mtu wa soo kuroza antigundi tafunye. Nemu abajuza masowani. Kasasiroza mwenzijula kebi okulia. Ne muzimba mayumba galinga woteri. Echifocha okuzimbe ngudo ne muno nye motoka. Ezitindira obutindizi. Echifocha okulete yuma bya kansa. Mubi ina dialysis makaga mwe. Basajja mwoni babinyo. Mwe kubo kumutima omwana oyo. Kwa simukaga. Olinga afunya milioni nsamu mutano nagaba kabiri mwetano. Ola waba inazi bilioni tebakulachi. Tebagaba kicho twagala banafi mtuwe mchikuba basaji abo. Osanga china haba igiri zokuwe kuwa kuchi. Kumitima. Ikisemba yo. Parliament ya umude. Nenge bade ya katandika. Mufunzo mpira bagu imirizanga na first half tenatuka. Mbune bagenda okebera kumyoga. Intambula jijitambula. Nenga bulijo tegeza bana Uganda. Kumaye Museveni taina programu ya byanfuna katonda tiyamua kuyitibwa. Tiyamua mukono kugagawa zabalala. Nadalo kusasa anyobu gaga. Kumaye Museveni katonda tiyamua. Abiranga musosodoti. Okusembero inakuma kutuka maso gachi. Gama musosodoti akaliga ya kakua. Tosa tule ne mantu bana kange bakampereze kupato kya assembled abamutukirira bibaina kyebafu kaina kuzo tuulira abakutaka timu government yebayimbi kiptigeyo mwadde ka motoka nenda mwezi nuno okwata oligo tetumaina bo waje bayimbira tetumaina flaga yo Uganda bajitu sawa he nakulya mbo bamwadde runana bamwadde rusangu bamwadde na maroke efana kweti nti mi ino priorities za gwanga ino za tulemye okutegeera mwawulira entandikwa mwawulira poverty alleviation project
mwaulia yes programu, program baze bazikyusa bukyusa manya. Nenga baino obukundi mu bitundu ebyenjawulo bibafura bintu ebyo. Era batera okubera abobraiza b'NRM. Sente zino, government yeno yali enoonya bwewa ku bantu baayo. Era obalaba, bamobraiza b'NRM, muli mubara disi, muli mubani, bibalinga bajja bagoberera sente ezo. Kyazuuliddwa mitundu ebimu. Ng'abamu bafuye sente ku account, ne certificate z'ebibiina, ne zifuluma emyezi ebiri. Kugangiri nga bana abadde bakwatibwa ogw'okutta naye ng'ate babadde mu kkomera. So nti program eyo yonna enfumba gye baagifumba tebagifuma nk'egagawaze bantu. Tebagizimba nko kujja bantu mu bwavu. Baagizimba bantu kubeggyako. Mufe twabawadde kino bagambye nti oli abagamba mbu akutte miliyoni asatu agatadde mu ssaako. Nenga agambye buli ssaako enaabanga na association. 17 nga buli association erimu abantu abalinga 7 n'okudda waggulu. Twabaze bazenga guni entono ssaako entono y'abantu 15 mwana. Kakati abantu 15 mwana bw'oba wa miliyoni 3 buli mwaka yana kizike. Boss, ekizike ekigagawazaani. Obalowooza mbu tuli babirambuzi kubanga amazike tugamanya eri muzu gayita balambuzi kulabako. Ne babanga munayofuze yaŋŋamba nga mugambye nti ekifo ky'okubonaabona n'abantu battire nti genda mu lufulo okime ennyama n'agamba nedda. Waliwo enjawulo wakati w'ennyama neki? Ennyama n'ente. Nti buli omu ajagamba baatuwadde nti kati buli omu bw'agamba mu kyalo eyo baatuwadde miliyoni aga 3. Naye ng'oli bw'ombuuza oba ssekinno mwakugamba bampadde nafunyeko emitwalo egi 5. So nti bannaffe abayivu obudde butuuse musituke mulage bannammwe be mukulembera ababeesiga titusobola okukolako programu eyamba bannansi naye nga kino tukiraba kyamala ya nsimbi n'abaka ba paalamenti baagadde kuba akasente nabo batambulemuko twawiddemu ne government executive ebadde tereeta biteesebwako kati y'embeera eri e Kampala wano eri mu Uganda bannayuganda mutuuse musituke mulekere awo okukkiriza obba kwenya kwenya nga baleeta obuntu obw'okubalimba obulimbi naye nga tewaliwo nnyo kinene kigenda kubayamba oba kukyusa embeera yamu. Miami 7 mu lockdown eri ewedde yasuubiza bannansi TV ku buli nasuubiza radio mu buli nnyumba. N'olwaleero tetubirabanga. Kakati njategeeragane bulungi oli bw'agamba abaana nti bagenda kusomera ku Zoom. Ekisookera ddala wano olina okuba ng'olina smartphone. Smartphone ey'essente entono tugamba 200 baŋŋambye n'asatu gambaaga. Sijja gambana bajaga balaba aga abiri mu 2019 Bank of Uganda yafulumya report n'egamba nti bana Uganda ebitundu ana ku buli 10 bamala omwezi nga tebakutte ku siringi. Olina kugwa kana kwasanga talabye wadde 10 nga takirabyeko omugambye agule ki smartphone. Oli bw'aba ayina abaana bana kuba Mwami Museveni ng'ayingira bonna basome yagamba ajja kuwerako abaana aba kiba kitegeeza mbu yeetaaga smartphone nnya. Bw'aba mulimi wa kasooli kiba kimwetaagisa okusa ensawo ennya emirundi ena 16 alyoka agule ki smartphone. Smartphone yetaaga amasanyalaze okukyajinga. Naye mu Uganda abalina smartphone bali ebitundu 16 ku buli 10. Abalina smartphone yetaaga okukyajinga. Abannayuganda abalina amasanyalaze bali ebitundu 24 ku buli 10.
statistics ezitulaga ate kwa abani abagota kuba atekachi aluli agabiru goga abajisomange erinya nengo katigano sasuro ture rasa sude takulachi tegeza abambu abata ina sendeza yaka kakati bogena muka center okugacha ajinga sirinji orukumi olu bameka abalulina olo sinatuka na kudata data ngomwana anasoma olunaku olunaku ngawo inayo zi classes gibye duka gibya 14 15 gye mitwala abiri ki omwezi nenga ne kusomera akola ki asasulayo apiza anti bameka abayu PM M7 basomesezo obwere yabarowoze zako nkugambye nga cheta agisanga no musomesa ina gadget yem kati gambye no kubazadde no musomesa ina ki gadget yem abere nga ate yo musomesa ina kubanga ziko nge ina ne standing ye yamu kubanga eri muntu ajja jikwatirira nga bwakola ki bwasomesa okumalisa wa namba bameka basobole ekyo kato okusoma obulungi oli aletaze laptop yeberenga ziko kana mwana ali mu kirasi bwasoma bwate kwegamba ngali mu exercise entufu bwasoma bwate kati abalaba na febo baineza abazi connectinga na kuchi na ku TV kati omwana na atula ngaina giant screen ngalinga mu kirasi mwali tebayinza kupanga basoma kyekyo nageba nafe wache bakoze abana ababu bagenze Tanzania bagenze TZ bagenze Kenya namu abasobola kugenda entebe olwalero ojja kubalanga abana ba flyinga bagenda ki bagenda Kenya kusoma ebintu mabutu byakolanga ngatuloza byakijega biweddewo byazemu ababikole ebyo bakozi ba government sina bagaga Uganda ekasobeza teri nsi abakozi ba government basinga obugagga ne mu Uganda abakozi ba government basinga obugagga ne omugamba mbuli asende bwazifuna toyinza kyovula mukati sende buli omu ayagala sende za covid abeko ebya asobola kubiwa abaana be bwana gembe obutali mu wenkanya bwe tuli mu kuzimba mu gwanga muno omuntu agenda kuwalana kagoi demiksaji Yo bade wanyumiza omukyala Aine nzara 13 ni abana ebo nabagezi basomera mu obo busomero ne bafunezi nabuza danyumiza mbiye akoma mchanga ogama no yasoma ngabe bantu bano emikisa jabwe ngeva mu family njavu na atasoma kati mu Uganda nduliyedda abasomanga ngabe bagezi kubanga education yereto obwenkanya mu nsi ndi yali omwavu Walomu somese makerere yagea na asoma PhD mungereze katibuwe jana agule mulo kaka nkajishomera mbwene mulo kachi yali yava mfamili njavu katibuwe asoma kaya fisako na agulachi kanina haingira mkirasi yaba ina neka tuorwarero tiosango mtu nga ina PhD nga li empt nga mtuwa mkalu kano sango oligo bale meza P6 soka ni mjukante chari niti omuntu wabuta soma Tibusiru. Karimu Uganda abantu banji. Teba basomye. Nga teba inao. Nenga abantu banji nga teba somye. Nosa umwana ina certificate. Umwana ina diploma. Nga wena ino buzibu. Nemuchara kadaga. Boyatuku kwa agoba banda maulire. Kuparamid. Nga chaba gobe chisoka. Mbata ina degree takulachi. Takula wano. Boss. Leka galete fetuga soso. Leba kama iba mugobe. Bale galete tegiba bofu. Nenge chikenu na chari inti. Yere ayagala kujiawe ye. Abantu wabarude honga mamanye bintu. Waberenga teyaga une paramedi. Hino kino chari chitia. Karinga musela inaoba pia. Banovisi. Kakati ngampapulachi. Tetusula kutambula wetu. Buno obute obutali buwe nkanya. Buwebulesi obutali butebe nkefu.
abana b'abantu bali mbuto ijo nabadde mu musango bwe gutyo n'amagezi gambuza ago kubawo omwana abadde mu kyalo ane myaka 17 yaweze myaka 17 yafunye olubuto bangimba we magezi kingatoga manyi abana b'abantu abana gendo batuke mu jamu bona bona kati babaina bibatunda abana dayo abasomesa bali mukuba broker bana kizura anti brokers ezisinga mu ka center kanji anadayo abasomesa abachala bona badukide buwarabu bona era nkakasa bana gula amasomero ekigendo kubere ekyebbeyi kufuna omusomesa kuba bulema genda kuba yeramula so enesomesa banaffe gye baleese eya zoom nti abantu basose kwerowooza ko nga bo kwa banaffe twafuna apafaidi banaffe tebakyala bakiri eno wansi wona atamayo mbosiba enjala wona atamayo balinya boda boda wona atamayo balinya taxi so yembera mwetuli banaffe baganya okusala ku masanyalaze abaana basomere ku masanyalaze balisazo emisolo ku masimu kafuke ga bei ntono bali jeo musoro ku otit kuguni kuchiku interneti, interneti yeperenge soboka. Ne interneti ya bei, katipulio muko kwa zechi, kwa musindise. Neyanza nyo neyanza.